Tulamusizaako munnange ali w'essaawa eno era okozina bulungi nnyo okwejjukiza nga tolowerabidde mbu tugenda kuyiga n'amasannyalaze obutavaako ekyo kirungi nnyo. Bukede TV ekutuusaako buli lwa Sande ssaawa z'amalaga ebyemisana okufumba enkola yaffe bulijjo badde okimanyi gw'abeerawo tuyiga era nga tugenda buli kwa gyonna gy'oba otuyise tutalaga bwe tukasomera nga otusuubiza otuyigiriza ekintu nga kikye kyanjawuloko wadde ebyokulabya ebimu okola otya ng'ogenze mu ssimu yo owandiikira obubaka n'owandiika okufumba n'olekawo akabanga n'oweza ku 8338 awo tuba tukwatagana nga tukolako munnange nno tetuli wala tuli Entebbe Road zana ku coffee pot oba akava ku roundabout oba butola ne coffee pot gye tugenda okuyigira okufumba. Sina macho tegekedde naye k'otudde nga weetegese nga bw'otera okwesunga okuyiga njagala onegatteko tuyingire fumbiro tulabala taba coffee pot ki kye bagenda okiyigiriza olwaleero tuva ku Bukede TV. Engege no kuliko akamonde kwe kagenda okuvaamu chips zaffe kubeleko ne vegetable salad ezinagendera ku fish fingers twali maso no bugalo gwe kyennyanja kinji fan translate nze bulungi bugalo gwe kyennyanja era bugalo gwe kyennyanja mu Luganda lwenyine kyekyo kyennyini kyetegeeza bugalo za kyennyanja okujja gwe kizu kikanzi n'omukisa ogula ngalezo Tujja kutandika n'engege yaffe eno nga bulijjo ogireeta n'ogifiletinga n'okudama n'ogijja ku magumba ogijja ku magumba n'ofunamu obugalo bw'ekyennyanja bw'ofuula obugalo kati olina okwegendeza magumba nga tegagenderamu twagala nnyama yokka n'ogijjako ale ku Bukede TV olwalira mpuliriza engege ewoma nnyo nga teri ku magumba tumanyi zibulanga zimaze okusosolebwa kino kiba kirungi nnyo kubanga osigazaako sikulaapu eno n'okolamu kasupu ate wali ogulanga sikulaapu ogirese eri yoguze ekyennyanja bwe kiba kigge nga kibeeramu magumba mangi tebasobola kugenderamu bakokiikolero kyesoleni edda kati kino nina amagumba gengenda okujja mugaba asatu ogajjamu temubeera magumba nze bwe nti bwe nkola ebyange njagala ne ngula ekyennyanja kyange nekijja ku magumba empute yange nekisigaze nkolamu sitooko sitooko olulimi olufumbi nsanyusa okulaba munnaye kakati sitooko osalaasala bino amagumba gano n'ogateeka mu kalotisi obutungulu n'ofumba kati supu oyava mu kyennyanja kino ye sitooko ofumba engege nga ya supu tote wanate kuyiwamu mazzi gano ge gakolanga supu n'ofuna akawoowo kali akegasasizitowa naye kwegamba akawoowo akalungi akava mu kyennyanja kinnisupu w'ekyennyanja tutwale maasi tusalire obugalo kakati kubeerako sikini oba oluliba olw'ekyennyanja bwe tuba tukola fish finger telubeerako olwesonyiwe kati tuluggyako bwe tuti oleeta akambe okayise wansi w'ekyennyanja mpola mpola
Chibula wanzi mbiye koleda nze mwenyini. Saga la gula angegenga baji mama lo jijako. Na, tumani na wajibati sikolede. Nakano, kanyamba kustoko yange, nente kao. Njoduzango liba mwani. Ulibo lusanga hao. Mulimu hama gumba asatu. Ugarabe. Ugache chingote, ujira voti. Noleta kambe. Ujira. Awakati katika hila. Akusaidi wano. Okay. Gubabu gumba asatu. Ufusara voti. Nusara kavwe. Katina yo, oteka anu mstoko ya. Yeah. Chishinza chisa mtutuina chitufiwa. Ati wai chitufiwa wano. Mulichimu chivela wano. Katika step unge wedi, tugenda kubugalo kwe chenyanja. Saletu kulabe. Kubugalo kwe chenyanja, uluo ntutandise. Hali kubukede TV ya mpuliza, kubabu wamfu. Yeah, kulabe. Inga, kubugalo kwe chenyanja buyebo. Waka dokusinga tuniza masu, kitulabisa. Kwa chenyanja. Kati ya tugenda kubirunga ebina womesa obugalo bw'ekyennyanja. Ali kubukere TV wa mpulizo olwaleero. Tuli ku fish finger oba obugalo bw'ekyennyanja. Tuli kubirungo byaffe. Tujja kusooka n'omunnyo. Ofuna omunnyo. Ffe tukozesa omunnyo guno. Tuba sooka gwe tukozesa. Tujja kuleeta white paper. White paper. Ali ya mpulizo olwaleero ayinza okumuza white paper ate waki. White paper akola ku nyama nga njeru, white meat, enyama enjeru, enkoko, engege. So tuteeka muko, nako kaleeta tesi. Mu ngege ez'obugalo, tulinayo light soya sauce, naye wa testi. Tuteekamu just ka drop katono. Tujja kufunayo Royco mchuzi mix nga bulijjo. Take a moment, I'll let a test. I'll wait about Marisa to be too later. Of Garuba for waking Yanja. Take a mouth, Gamma to Banga to travel every room of your friend. If you think of being in a monger day of way, you are a little. Like, which is mixed Mali, white pepper. Too later, I'll make a lemon. Tukamulira muko enimu ya feno kabera katono tutekamu kanji omugaso gwe enimu eyo ali kubukede TV ampuliza enimu eyo ekendeza ku kisu kyengege engege zibera n'ekisu kingi kati engege lemon esala ku ekisu kati tumaliza kino tugenda kufuna amagi gaffe tuberenga tutabula obugalo bw'ekyennyanja amagi gatera kubeera abiri eggi lyaffe tujja kukolera kuno ku ssowaani amagi gaba abiri agoteekamu obugalo bw'ekyennyanja oyinza okubuulira eno gamba ye ate ekyennyanja ate amagi nago galeeta testi kwegamba ekyennyanja nekibanga kiwooma nnyo. Tumaliza amagi, oleta obugalo bwaffe obw'ekyennyanja n'osaamu mpola mpola mu magi. Kutabula mpola mpola amagi nga mwegali, siga kubye naye ko genyini gaba kanyaba nga byetabula. Tuza mu ngano yaffe eno, tosaamu obugalo buno, obusaamu kamukamu. Engano eno yekwatira ku bugalo bwaffe obw'ekyennyanja nga bw'ogiraba. Ebirungo byaffe mu ebiri, engano nayo kirungo. Awo ova wano n'oleeta mu bread crumbs oba omugaati omuse. Omugaati omuse n'osaamu obugalo bw'ekyennyanja. Obuleeta era nabwo n'obutabula. Olya ng'owulira engano mweri. Owulira akagaati, teweebuuza ng'ogenze mu hoteeri n'osaba fish finger nga bino tebiriiko, bino obeerako. Tepwesa embeerayo ddala. Obugalo bw'ekyennyanja mwe buli mu mugaati muno, butandika bwe tuti. Era bwe tusembyayo bubeere nga bwekwata kuli ku bugalo bwaffe obw'ekyennyanja.
Teweza amaji kwe gali, ngano ya fekweri. Omugati gwe busembayo. Ugalo wa kyennyanja temuba magumba. Ebeera nyama yokka.